I love you so much. Tell you, Maruka Kandere, and all the guy that your mama would have answered. Teacher, you team is Zula, as usual, as usual, as usual. So, I'm not going to be a man, I'm not going to be a man, I'm not going to be a man, I love you so much. I'm not going to be a man, I love you so much. I'm not going to be a man, I love you so much. Wherever you are watching us from, I love you so much. Without wasting time, Valero Sina began moving. Otherwise, let me hope you're there. Then you're gonna find out the Tulimoka Kalabara Bakadisa. So, Tina share a little bit together. Omchala Lumiriza exiba Auntie Kadama. Make a dam and I am by meaning in your way by name by Ina Simani by Ina Masav, Simani by Charimo, all the monarch. My boy Baba Kuwa Nechivoko, no one in Yakana, no soldier. By the teacher, never took a aina no msaji omulala kuyafuna agwe yangambi na yelo akuma msaji sagala te mote kamulino because bino bizibu bya kadama yangambi afunya msaji na bakadi bakadama bemufuna abasaji abalala simanyi lwaki mutabukira nnyo bano batata babana because alumiriza tata abana okubanga mbu simanyi ya ziko mutwe gwe mbuzi olujja abadenga agubuka kati mutwe gwe mbuzi gwe gumuletedde olulimi luzimbye lumerako amajimbi Lulimi lumera kama jini, nigavira wega, tinga genjiri. So, nebizimu ya wakada. Naka wakatonda, kukuli debizimu kusi ya muka makuno, nsa muka wakatonda. Buli mtu yena inechi zimu, achimutazi. Otherwise, katusoke tugende, mu video za kadamu, no? Bati, kwa nini na, mu video ze, nageza kukumbolina. Nange, nze mkuru umba, unaechi zibu cheni na checho lulimi. Lulimi. Lulimi nave Uganda si wenali na iwe natuke ni Saudi. Lulimi nerutandika ndoza nga na malobo ngo mwezi nga gumu. Nozo mwezi ngo guo kubiri. Lulimi nerutandika. Nembe lange ni bali nga lulingo uliko biskwiti. Nena. Nako na kulimi nako ne kubera nga kulika amanyonga gasaze. Era simanyi kikwe kiva. Naye onansonyi oku kukubira. Madde njagala kukubira ndukulage. Nekyala mukulu umalu, waliwe natuuka eno, ennyumba gye nasookeramu ddala. Natuuka nti omanyi abeeno we tutuuka otuukira mirimu. Natuuka waliwo amasowaani n'ebikopo tebyali bingi nnyo nga mbyoza. Kati nali njoza naye simanyi kikyansala ku sinki. Nagenda olaba ndaba musaayi nga gwe guyika ku ngalo nga gunsaze olugalo. Naye nga ne kansaze sirabawo naye wabula ndaba musaayi gufumuka. Niŋŋamba oba kwe kyava. N'ekirala mukulu umalu. Nina muwala wange angamba mama wentuka kulubawo siraba muwala wange omukulu bamuita Shamila. Angamba mama wentuka kulubawo siraba naye nga bwe nali e Uganda omwana wange yangamba ko nangamba mama tata we bamuita Lutalo muganda wa tata we tata waabwe y'omu mama waabwe si y'omu. Nangamba mama tata yantwala eyo na tugenda ku musawo omusawo nanaaba eddagala nange ne bannaaza eddagala. Kati n'engambo ba mukulu umalo kwe kiva omwana wange okubeera nga talaba kubanga atuka kulwagamba mama olusinza amaaso ganzi banembeera nga siraba. Ye mukulu umalo kyekyo kye nsaba njagala kumponya n'olulimi olwo naye nga bangamba mbu kwe kiva naye nga ewaka si bino nti nobo baagula bigule nedda bintu bya famire bya kika binene mbu nga omanyi ebyokusamira ebyo. Ebintu bya famire tebabigula buguzi nti babigula bintu bya kika naye kati nga ebiri ebyekika ebimu tebatugamba batuyita buyise eno bali nabagambako obutono nnyo kale
obungambe nti oba babira tebagala mbu oba kwonoona oba bufumbo oba biki bwe bityo. Nabira nga bakuyitaayitako eno bbalibbali bakugambako butonotono. Kati ate nange baali bangambye nti ate mmale kkomawo ate nga mukulu mmalo saagala kugenda ate nkomewo. Nze aweerera abaana bange, nze maama, nze taata, taata wange yafa, ne maama wange ali awo, naye oluusi ne sabbuuni naye oluusi amubula, abeera awo n'agenda n'akuba ku buyinja, kyenkana kati abaana bange gye nabateeka, nze alinga maama, nze alinga taata, buli kimu kitunuulidde nze, engoye, biki byonna nga womanyi eby'abaana, abaana bana. Taata waabwe waali naye talina ky'abawa. Byebyo mukulu Kumalo n'ebirala bye nnaabeera nsobudde nga mmaliriza nja kuba mbikugamba buli kimu. Naye nga byebyo. N'ekirala mukulu Kumalo, omusajja yaleeta ewaka nga nkyali wuwe, n'aleeta taata w'abaana bange n'aleeta omutwe. Gwali gwa mbuzi guliko amayembe gaali abiri. Nga oba yali nnume. Nze ne mugamba nti nze ebyo sibirya. Sirya bitwe bya mbuzi. Kati omusajja ne gubeerawo, bwe gwabeerawo ne twebaka. Kati simanyi budde ki lwe yaguziika. Oba yaguziika ssaawa mmeka, oba nali ngenze mu nnimiro, oba yaguziika kiro n'azuukuka kiro n'aguziika ekiro mu mulyango. Nange samanya bwe yaguziika kubanga namubuuza n'angamba nti yagusuula naye nga yaguziika wa mu mulyango. Kati bwaguziika mu mulyango oba ne bimutabukako kubanga yagwa ne ku accident ne bamutwala essemuto eyo n'avaayo essemuto ne bamugoba ne bagenda Nakaseke, Nakaseke ne bamugoba ne tugenda e Mulago. Bwe twagenda e Mulago ne bamujjanjaba ne bamujjanjaba n'abanga atereeramu ne tudda ewaka. Bwe twadda ewaka ne tugendako eyo ewaka. Ab'ewaka basawo naye nga kale tebambuulira nze nga nze okummalirayo. Kati ne bamujjanjabako n'abanga atereeramu. Bwe yatereera ne tudda ewaka ayina ebintu bye yali alina ne bamugamba abijje yagenda abisuule nga yabba ne lubaale wa taata we n'amuleeta mu nnyumba mwe twalinga tubeera. Naye ekizibu kino nze ab'ewaka bagamba mbu luno olulimi okubeera bwe lutyo mbu kiva ku musajja ebintu ebyo bye yali alina tetwabimalaawo ewaka mu byaka bye binnondowe. Ate nze simanyi bintu bye kubanga yabireetanga nga nze tambuulidde tanyinyonyodde takoze eki. Era nga bw'omanya omukazi obeerawo nga mukazi naye nga tolina by'omanyi biri mu nju. Era lubaale wa taata we n'amukwata n'amuzzaayo wa taata we. Ne bino kye yaziika simanyi omutwe gw'embuzi nagwo ne baguggyawo ab'ewaka. Naye kati baŋŋamba mbu waliwo ebimu bye bataggyawo. Bye binkola bwe lutyo olulimi. Kati ekyo mukulu Kumalo kye nsaba onnyambe. Njagala olulimi lwange luwone. Kuba nkyaka kyekyo ndowooza ekizibu kwe kiva. Nze nali sibimanyi, simanyi wa gye yabijja, simanyi biki bye yateekamu. Ate kati nze birondoola nze. Sibirinaako buzibu kubanga nze sibimanyi. Mukulu Kumalo n'ekirala, ndoota nnyo nga nzize ewaka e Uganda. Kyokka ngenda okuzuukuka nga ndi eno ate nga sikiroosa ekyo nti oba omulundi gumu oba ebiri wabula ndoota ndi Uganda. Ate olumala nga essuubi ery'okkomawo ng'ate nga gyeriri nga weeriri nti nga womanyi omuntu w'ogamba nti kati nzirayo ng'essuubi weeriri ate nga nze mba njagala nkole omulundi gumu nga saagala kukola ki kukomawo. Nakyo simanyi ki kwe kiva okubeera nga ndoota ndi Uganda ate ngenda ozuukuka nga ndi eno. N'ekirala mukulu Kumalo, olulimi luno lumbaalaalamu lubeera lumbaalaala okumbaalaala oba kaba katono
nga lumbalaalamu naye ng'olulimi kye kizibu mukulu w'umalo kye nnina. Mpozi n'ekirala mukulu w'umalo kye mbadde nsaba, mbadde njagala kunkebererako ku musajja ono oba njagala, lwakuba nti byonna byonna mbigasse naye ng'oŋŋambye nti njogere byonna bye njagala. Omusajja bamuyita Bisaanyi, Balugu Bisaanyi. N'eky'omwana wange okubeera ng'agamba nti wagenda ku boodi mbutalaba. Mbukigira ne kijja oba ne kimala ne kimuvakula, kuba kale ndwawo nnyo okwogera nabo kubanga tebalina WhatsApp. Ate oluusi bwe mbeera nga mwagala nnyo nnina kwogera na musomesa, omusomesa n'amumpa ng'ali ku ssomero. Ate kati baawummula, ate kati yagenda na mu siniya wanu, kati baawu siniya oba tebannaba kuwummula. Anti sibitegeera nnyo. Naye nga bibyo mukulu w'umalo, nsaba kunnyamba obeera ng'onaakisobola, onaaba oŋŋamba. Naye nga ebyewaka sigamba nti oba baagula bigule nti oba mayembo oba bikyaa, ebyewaka lubaale w'ewaka, nga omanyi nti abantu babeera ne lubaale waabwe. Ye mukulu w'umalo, bwe buto bwe biri ebyewaka nti byakusamira nga tebaabigula, kuba era ffena ffena famire ffena ffena bataata bonna tukuŋŋaanirayo ne tusamira. Naye nga bwe bwo obuzibu. Naye nze ŋŋamba ekanoza kibaga omusajja ono omutwe ogwo gwe yaleeta, kuba omutwe nali sigumanyi, nze sibirya era namugambirawo nze ebyo sibirya. Naye nga ssaalabika yali alimba ng'aleese byaki byakusimba waka, kyekandooza kwe kyava n'agwa ne ku akisidenti. Mukulu w'umalo ekyo kye njagala okunnyamba, kuba nze sibimanyi. Birumba yabirumba, ate mukulu w'umalo mbadde njagala n'okunkebererako balabe omusajja oyo oba alina ky'ankola. Mukulu w'umalo ndi mu kuzimba kayumba kange, naye n'ennyumba yange nayo ndaba etudde tetambula, oba lwakuba nti ndo kale ssente zentonotono simanyi. Naye nga kyekyo, ne ku nnyumba yange bankebereko balabe nti omusajja otalina bye yatwalayo, kubanga wabeera nga bakebedde nga waliyo ebiriyo. Ffe nga ab'ewaka be baatwala nga njagala bansibirewo ewaka awo, baleme kubeera nga omuntu nga bw'aleeta ekintu nga kale nga nasooka okugangawo gye baatwalawo ery'okugangawo, gye nabagamba bantwalirewo baŋŋangirewo. Kubanga omusajja wange kye mmanyi si mwangu, kyovula nabagamba ne mbagamba mbeegayiridde, nagaana bulaza wange n'alintwalirawo n'alinteerawo. Ye mukulu w'umalo. Naye ng'omusajja era namanya nti we sitangirawo mangu, omusajja ajja kutwala ebintu ntu kale ennyumba yange nneme okuzimba. Mukulu w'umalo ndi mukazi munaku, ndabirira abaana bange. Taata wange yafa ndi mwana muto, tetumanyi na biki ebyamutta. Njagala nkolerera abaana bange. Mukulu w'umalo nze gulaba saasoma. Saasoma ndoozi era ontera nnyo n'okundaba ku vidiyo ze, nze nteekako buteesi kigalo. Kigalo siwandiikangako nti ndooba mpandiike nedda. Nteekako kigalo kubanga nkugoberera nnyo, naye nteekako kigalo. Simanyi kusoma. Kubeera ng'onampa ne ku ddagala ery'okubeera nga mmanyi okwesomera, nalyo ndyagala kuba njagala okubeera nga nange mmanyi okusoma, neegomba abamanyi okusoma. Mukulu w'umalo n'ekirala kye mbadde njagala okunzuulirako ku mazima, tugende wa maama w'ono bboosi wange omukyala, n'atandika okungamba mbu mukole masaagi. Kati eno yonna yonna omubiri gwonna neno mu mpataanya ya kabina, eno yonna yonna nga ŋŋamba mbu mukolemu, muneno nga mu kabina okwawukanamu nga ŋŋamba mukolemu. Ate ng'omukyala oyo musawo, kubanga alina abantu b'abeera jjanjaba, musawo kaŋŋambe nti kati musawo Muwarabu, kubanga Muwarabu. Buli we ŋŋendayo omukazi ankozesa masaagi, buli we ŋŋendayo ankozesa masaagi. Kale si nze nzekka, waliwo n'omukozi omulala amukozesa masaagi nakyo. Kubanga waliwo olumu lwe yampita nga ŋŋambye mbu mukwate ku mutwe ndowooza asabe, Mukama n'annyamba. Mukama bwe yannyamba, omukozi
omukozi waliwo omukozi yali yaakajja najja mu luumu nga ngamba nti mukwateko ku mutwe gwe atandike oba okusaba kati oyo omukozi bwe yajjira yajja yeekweka n'angamba mumbireke kati n'angamba mbu mukwatekwateko bwe nti ku mutwe ne mukwatakwatako era nga simukwatako naye nga era nga njogera nti byonna byonna byonkola njagala bikuddire nze sirina musango najja kupakasa nga byo ebigambo bye njogera. Kati mukulu Malu n'ekirala twali wanene ewaka wano we tuli baboosi bange bonna ne banaaba eddagala n'abaana oba byali biki nange simanyi sijja kulimba ne babinaaba bwe bamala obinaaba ne babikuŋŋaanyiriza mu kaveera babikuŋŋaanyiriza mu kaveera ne baŋŋamba nti mbitwaleyo ebweru mu kasasiro kati ne tugenda ne tubisuula kasasiro ne tugenda ku dduuka. Twagenda kudduka nga tuvaayo omukazi n'alingiza mu ddinisa n'abuuza abaana nti ebintu mubiyiye nti nze mbiyiye abaana ne bagamba nti nedda n'abagamba mugamba abiyiwe n'enzirayo mukulu Umaru ebyo bye baanaabamu omusajja n'omukazi n'abaana ebiddagala n'embiyiwa wansi n'ekyo nakyo mukulu Umaru. N'ekirala mukulu Umaru muwala wange akyali mwana muto Shadiya. Ne Shadiya agamba nze maama bye nsoma sibitegeera naye ng'akyali mwana mutu kuba kati ali mu kyakusatu naye agamba byasoma tabitegeera kati awo simanyi kimukulu Umaru naye nsaba onzuulireko amazima ku ebyo naye ng'okusinga olulimi lwange ne muwala wange obutalaba alaba naye agamba mbu ye waliwo ekintu ekijja n'ekimugira amaaso n'ekitugo kiri mukulu Umaru. N'ekirala mukulu Umaru kye njagala omukazi ono simanyi nti omukazi yakyuka naye nga bwato si bwe yali kale nze siri nti nno nti najja direct aa nze ndi wa woofiisi nkola myezi na myezi nga nzira ku woofiisi naye kati wanene mmazeewo omwaka gumu ndowooza omwaka gumu oba n'emyezi giringa etaano mukaaga bwe gityo gye naakamala wekabangula emyaka ebiri naye n'omukazi ono mukuuma ne we nagamba nti oba nve waneeno ŋŋende nfune ewalala bano abantu beebamu era oyinza otuuka eyo ng'ate olinga ye ayina birala oba n'akola birala kati w'obeerawo ogumidde n'ogamba nti kangira ngumirako awo mbeereko awo n'ogumirako awo n'obeerako awo naye nga wanino nakamalawo emyaka ebiri naye oba oluusi omukazi ayombye n'omusajja nange aba ayagala kuntwaliramu n'atunyiigira kale abantu babiri nze n'omusajja simanyi ki kibeera kimunyiiza oba abeera amanyi omusajja anjagala nange simanyi naye ng'ate nze omusajja tanjagala naye nga bebyo mukulu Umaru. N'ekirala okunzuulira omwana wange amaaso lwaki ne muwala wange amagezi agamuwa maama amagezi sirina mukulu Umaru. N'ekirala tagala kale njagala n'okudda e Uganda nga ebintu byange nga kale nga byennajje n'okuluubirirwa abaana bange okusoma nga nabyo nga kale byennajja okukolerera mbe nfune kati ng'okuzimbawo akayumba we naabeera enali ntandise okubonaabona mbeera wano mbeera wali ngande wa maama oba todyawo naye mukulu Umaru n'omusajja bba wange naye alabika ayina byakola kubanga nnyinza okubeerawo lwaliwo olumu lwe yankubirangako ku masimu ne ngamba oyo nno lwaki ankubira amasimu yankubirako emirundi oba gyali ebiri oba esatu ne ngamba oba abeera ankubira essimu ng'ali ku musawo nga basika ddoboozi lyange kubanga ngenda ne mbeerawo ne ngamba sigenda kuddawo nga omanyi omuntu oba n'abeerawo nga yeeyogeza ne ngamba oba abeera ayina byankola ng'ali eyo asika muzimu gwange nti njogere ngamba sigenda kuddira wambonyaabonya nnyo wankuba nnyo emiggo wancunya nnyo ng'ate omusajja oyo yalayira n'agamba bannaaye n'agamba ntuba okucyaba n'omukazi anzijanjabe naye sigenda kuddamu omuyisaako yadde omuggo yadde ki wabula wananyiiza ngenda kumuviira. Mukulu Umaru n'ajjanjaba omusajja oyo
nga nabe wawe nga bamuleseyo ku kitanda ne mbagamba waliwo ebiseera nali nga neweulayo ku ssente mu bbanka ne mbaga ngenda nonya ssente za bbanka mujje mubeereko ne bagaana ne bagamba ffe tetugenda mubeera kate bali eri abaliwo beenyinyala biki ne bagamba mubeereko tugenda kukolaki tugenda kusasulira naye oyo binobino omusajja teyabijjukira teyabijjukira n'asalawo ate n'addamu n'ampipula emiggo nze bye byanzijjewo omusajja teri kirala kunkuba naye nga mukulu w'omalo kyekyo njagala ndabe n'omusajja oyo nze ngamba ateekwa okuba ng'ayina byakola ayina byakola abaana bange bagenda omusaba oba peeni abagamba si yaabazaala ate oluusi ate bw'amala ate ate nze namubuuza ggwani nti ate nze mbamba taata Shata Shamira ne ngamba ate abaana be yeegana ate agamba ate anti yenze taata Shamira bannaawe obuyambi bwa tebusobola kubeera nga bukwegaanisa abaana baana baana naye bonna bonna abaana nze mbasasu nze mbaweerera nze mbaweerera mpozi n'ekyamupulumalo kye nkusaba sigenda ku mpewo sigenda ku mpewo kubanga munnange ab'ewaka nga bw'omanyi enkola ey'edda nti kangeze nti obanga oba onyiziza muzadde wo oba kimunna ewaffe bikyaliyo bikyakola era bwe bakugalamiza emigojo ne bakkuba kubanga era nga womanyi embeera ezaali ez'edda teri kunyooma muntu teri kuvuma muntu teri kukola ki z'embeera z'ewaka teri kuvuma muntu teri kukola ki kati babeera nga bagamba nti ate kati ono laba ate wuuno ali ku mpewo ate biki byekuluumalo naye nga byebyo n'okunyamba omwana wange ali mu siniya wa Nushamila n'olulimi bane ogenda okuzuukuka ng'olulimi lwonna nga kati waneno nga olulaba lutono butono kati awo nga w'obulaba naawe embeera nga nzuukuse neebase ng'omanyi oba omuntu nga omuntu abeera aba ngamba oba ayeeruma naye nga kwekiva tata w'abaana bange kwekiva nali ngamba oba kiva ku musaayi guneno gwe nayiwa eno mwenatuuka mu sinki y'omuwalabu naye nze ngamba kirabika ate ne ekya mukulumalo kye mbadde sigambye ewe wenatuuka eno nga tuli ku katando manyi eno tubeera ku butanda ng'abaana badde ng'abaana b'ebisulo kati nali twali twebase ne mpulira ng'enviiri nga zinvudde ku mutwe nga twakatuuka eno oba nga twakamala ennaku bazaalinga bbiri oba ssatu enviiri ne zinva ku mutwe ate nga najja nze sirina nviiri nga zisazeeko zonna nga tekuli nga ngamba ate eyo ngenda zisibirawa n'ekyo nakyo mukulu w'omalo we natuuka eno enviiri ne zinva ku mutwe ndowooza byebyo mpozi mukulu w'omalo n'ekyomusajja kye nnaggambye anjagala oba tanjagala naye muggyemu essuubi kubanga yangamba ajja kunjagala ne mugaana n'abaana bange nze sikweka baana bange era omusajja abeera nga njagala mugaana n'abaana bange oba bataano oba musanvu onanjagala naye yagamba ajja kunjagala kubaana mu buyanzi mbona nga n'abaana bana kubanga nze mbeera saagala kwagala ono n'oli nze ne we nali mu maka g'omusajja saayenderamu mu maka g'omusajja nange olaba omuggo guno mukulu w'omalo ogw'omuggo gwali eri mu luumu lw'omusajja ogw'omuggo bwe bambala ne baguleeta muno mu luumu mwensula kati ne neebuuza lwaki omuggo baagujja eri mu luumu y'omusajja gye gwali ate ne baguleeta muno eno mu luumu yange naye lwakuba sirina kye nali mbadde nti noba mbadde kino oba kino naye nagwo ngwekengera mukulu w'omalo kubanga gwali eri mu lumu y'omusajja nga naakajja gye gwali gye nagusa nga yagwanika waggulu kumuli ku ddinisa nga guli awo nga bw'omanya ebikkateni nga yaguteeka munda mu bikkateni eby'oku ddinisa ate bwe bamala ne babireeta muneno mu lumu yange mwensula awo webibeera wali we wali ebintu byange wano wegubeera guno gwe mulyango gw'empitamu nange ne neebuuza nti lwaki babireeta muno.
era nga bwe nkunenyodde mukulu w'omalo ewaffe tukyali kunona eyedda era w'obeera ng'okoze omusango balina bakuba bamuzeeyi ate muzeeyi wo yekasi yakuba bonna bamuzeeyi babeera balina okukuba ekyovula bagendi ku Facebook naye nze siyinayo vidiyo eyali evumye muntu kubanga ffe tetuvuma teriiyo naye nga byebyo tuvuma tetuvuma naye nga mukulu w'omalo olulimi ojja kuba ombuulira nabeera nga onaasobola okunzijanjaba naye ng'obuzibu bwonabwona buva ku musajja kuluma nekyatowera bira omusajja oyo tata w'abaana bange Hamadi Hamadi ayi kalina byankola ye ayina byankola ayinza kubeera nga talina byankola. Okay, mwaba owulidde mu vidiyo ezo yabadde anyinyonnyola naye ebintu ebimu nga sibitegeera bulungi netugamba nemugamba okay katukwogere ku audios onyinyonnyole bulungi nyo what is really the problem nanyinyonnyola ati mu audios. Alo, gyebaleko nyabo kale kukulu w'omalo nawe gyebaleko mukulu w'omalo mpaza amanyago gwani wangi amanyago mpaza gwani amanya gange yenze mutanya magulete oli woli Saudi Arabia hala ndi Saudi oli Saudi Arabia yendi Saudi Arabia soko nnyonyole buzibu kikati bwatandika butya because mu video mbadde sobola bitegeera bulungi mukulu w'omalo n'omusajja tunali mu bufumbo omusajja n'aleeta omutwe ogwali gwa mbuzi gwali embuzi yalina omusajja yali bbaawo yali bbaawo nga tata w'abaana bange nga mmaze naye emyaka emeka kati bwali kyaga tugende mpola nga mmaze naye ebbanga ki wangi ndudde naye mwali mumaze naye ebbanga ki gyekanuza giringa myaka nga etaano nga omuyinamu abaana muyinamu abaana emyaka ndoza nga etaano omukaaga bwegi muyinamu abaana bameka muyinamu abaana bana lwakuba nabazangako kumukumu kakati bawo bamuyita ani bamuyita Muhammad Kizito abeera wa abeera Mawale Mawale yewa Saidi Ssemutoka Peeka buzibu ki kati yaleeta omutwe omutwe bwe yaguleeta nangamba ngu nga gwaki gwa nte gwa mbuzi gwali gwa mbuzi embuzi yali nnume kati nangamba ngu fumbe nze nga kale nagenda mu bufumbo nga akyali mwana nga nze sibimanyi nti ne babya ne mugamba nze ebyo sibirya kati bwe namugamba nti sibirya omutwe n'aguteeka awo mu fumbiro n'agamba mbu yajja gwefu ne mugamba nze ebyo sibirya kati ne buziba simanyi oba yaguziika oba budde ki yaguziika na mu mulyango mwe tuyita kuba twali twazimbawo obulumuzi bubiri n'aguziika kati waguziika netubeerawo waguziika wamanya otya na aziisa omutwe gw'embuzi okugumanya nga ngenze waka gwetewalabawooko gwetewalaba nti no baali basimyewo sirina kyenalabawo nti oba baali basimyewo oba kiti wabula nze muganda wange yeyangamba nga naye okimanyi nti nogwe muganda waalina amayembe ngamagamba nedda musajja tagalina ate nga yabijjeewa nangamba nti omanyi nti no yasimba ebintu mu mulyango ate nga mazima nga nabibuukanga nga yagusimbira ddala tudde waali n'agula omutwe gw'embuzi ne mugamba nze omutwe gw'embuzi nze sigulya nze nga manyi nti no tebabirya bakoma ku nnyama yokka nti gye balya n'aguteeka awo oba yazuukuka kiro oba nali ngenze mu nnimiro ebiseera kuba nze nali ngendanga mu nnimiro ne mulekangawo oluusi ewaka oluusi avuga booda oba we yagusimira
anga nange simanyi na muteka au kati wetu agende wa wena atendo nukubite gero bunji ntule ya teka uo mtu watina ye nukubite lizanti ye ya guteka uo nga tumazi genda wakanga la so kitu gende mpona mpona haka tuwe umwe chumwe amado chiko na chai chadirida omutwe nanti chiche chadirida njaga lo nyumizi te wali cha fela o mkulu umalu o wecha didida luvanyu manyo nga waisa o nebanga nga nabivako vyo mtu nagwa kwa accident buya gwa kwa accident netu mtu wale neba mtu wale semuto edwa libali jita mkwano neba mgova netu gende ndakase accident yali ya chiyari ya moto kwa wabu ya pichi pichi yali ya boda kubanga yali avuga boda moto kaya ya batamera emotoka yaliko ya yeke mwuruko omotoka siye ya mwuruko oba yako ya gama mbu yakona motoka na ya te mwuruko te yali oba yakona ti ampo simanyi kubanzi nange bangamba bugambi nti omusajja agudde wali eri kukuro agudde kwa accident ne bamuyola wa abantu ne bamutwala mu ddwali nange namusanga mu ddwali kati wetu wagende eyo ne tuvaayo nga n'okuyimirira tasobola bw'omukwatako ayimirire ng'omuyimiriza ng'omwana omuto tebeza nali mukazi omusajja azitowa oba olina okumusimba ayimirire buli kimu akikolera awo gw'omuyamba kati ne mugamba naye nkubuulire tugendeko ewaka kubanga nze tambatambula mu buli busawo ne mugamba tugendeko ewaka ne tugenda ewaka bwe twagenda ewaka ne bamugamba omutwe ogumanyi gwe waziika ewaka ewammwe na wangi ng'omugamba tugendeke wakawa ewaffe ewamu wali esabo bataata mu musawo muganda nedda tata si musawo muganda byakika ebikya nti byakika bitya balagula naye nga bya famire oba nkugambe nga bona agamba nti no bya famire nti musamira kitegeze wamu muli basamize wera n'ekitundu kyona fena batumanyi era nawo era oluusi wabeerawo nga oba waliwo mikolera babeera bajja abantu b'okubitundu mumuyina amayembe g'ekyalo gonna gonna nedda mukulu w'umalo tulina byaffeffe byokka tetugattikamu byabalala anti mpulidde waŋŋambye wali nti nno ntino mwe mukyali ku old monarch ne bwe banga osobeza bakukuba kibooko kikyo badde otegeera era ye ennono ye yo ekyaliwo kubanga n'ennaku zino blaza wange anti bateekayo amazzi mu nsuwa kati blaza wange n'agamba taata kati nawe oli wanene oli mukutunenya naye nawe mu nsuwa temuli mazzi taata n'amugamba ogambye ola temuli mazzi naye nga si ya muzaala wabula bataata nti tugatta bataata n'amugamba okikakasa n'amugamba nti kati tusituke ne basituka bonna nga we baaliwo oba baali nga oba basatu nga be basituka ne bagendayo okutuukayo ng'amazzi gakola ki nga gyegali ne bamukwata ne bamukuba naye nga musajja mukulu munnaye waffe era ennono yiyo ng'alina emyaka ng'emeka musajja mukulu kubanga yasinga obukulu musajja mukulu alabika alinga mu myaka ng'ana eyo plus ne bamukuba kibooko ne bamukuba bakamu ebiseera bino byenjogereramu ewaka bakyako nati bw'oŋŋamba ino neyedda kitegeeza kimu ennono eyedda mutegeeza ki ennono eyedda kitegeeza nti abantu abatayisibwamu maaso nti oba ovuma omuntu oba kwegamba empisa ziri ez'edda ne kati ewaka byebikyaliyo byebikyakola kati ewammwe etegeeza empisa ziri awo kwegamba ng'eza bajjajja babajjajja mu ebyo bwe kityo ate era taata wekibeera nti nno nti kati kangeze nti nze nzizizza omusango kale kangeze nti taata wange nze taliiwo nzizizza omusango bonna balina okubeera nga bangalamiza ne bankuba ne yadde nnina abaana bonna bataata bonna bakukuba kibooko bonna
bonna wabula atali omu nti oba kangeze nti kati taatawo yalina okukuba nedda bonna babeera balina okukuba ono akukuba n'avaako nono n'addamu n'akukuba n'avaako nono n'addamu n'akukuba kati ate abakazi singa mukazi wange aba asobezza ne baganda bange balala nabo bamukuba and mukazi wo hey. mukazi wo ye ate tabeera wa kika bamugambako obugambi nga basezaala nti muwala oba kino bwe kiti mutereze bwe muti temugamba owekika gwe balikita wangi owekika gwe bakuba owekika gwe bakuba tebakubangako ku muganda waffe nti yawasiza omukazi bamukube nga alina kyakoze nedda kati ekyo ozinga ba alien skin nga azaali bwomu bamukuba nga alien skin bwali abatajja bawutula ebinnyo bwento bwetuli era nti oba ozizza omusango taata alina okukuba n'abalala ne bakuba bakukwata katandaalo bakola biki ogalamira tebakkwata nti ne bakkwate nti ono akwata oba bakusiba emigo bagamba galamira bonna bonna bakuŋŋaana like bakukubira wammwe bonna bonna bajja ewammwe ne bagamba galamira buli muntu ekibooko kati kangeze nti n'oba oluusi oba muyinza tuyinza obeera oba kale obanga mu lukiiko olwo kati nga oluusi wabaddeyo zinene ez'embaga ne batuula mu nkiiko ezo bwezito ne mubaamu ayogera ekintu ng'oba kinyiiziza bamuzeeyi babeera balina okukukuba mulujjudde bw'ogaana ki ekibeerawo kati mu nga bakugoba mu kika asinaye kahaka kati batutteyo bbaawo bamugambye bbaawo akudde kabenja omututte ewammwe bamulagudde bamugambye bamugamba nti ne bamugamba nti omanyi omutwe gwe waziika n'agamba nti ye kati yali yaddira ebintu bya taata we n'abireeta ebyasezaalawo ebyasezaala wange kyokka nga nze entera oluusi ne mbikwatako nga ni kubanga bangamba nti okimanyi nti no byebibadde bikuviirako kukuba emigo kuba oluusi nali nga mbikwatako nga nze sikola ki nga simanyi ng'omusajja akukuba ne bangamba muno kwe kwaviiranga n'okunkuba emigo nga buli lunaku ankuba nga buli lunaku ankuba era ne weyabizayo era yankubanga ng'era enjawulo ziiro kati bwe yamala n'abikwata n'abizaayo ewa taata we taata we n'amulimba nti waliwo katabani ka muganda we akali kabeerayo ewaka w'abamuzeeyi be n'agamba bakali ye yabijjayo n'abireeta ne mmusanga ngakati bwoŋŋamba nno ebintu bya sezaala bintu ki exactly bintu ki byeyali yaleeta oba zaali oba lwazi obugo oba nabiki ebirala ne byali biki embi endege bwe bito byeyali alina kati ne tuddayo ewaka ne bamugamba nti oyina ebirala byoleseemu mu nnyumba ne bamugamba sooka omale okubijjawo ne tukomawo zaali endege ezo ze banyeenya bwe bati zaali yali yazisiba emigeto ebiri nga giri ebiri nga ziri bbiri naye nga ziri nnya nga yazisiba emigeto ebiri ne tukomawo najja n'abijjawo n'azikwata n'azitwala n'azikasuka ng'abijja mu mulyango ng'aziggyamu yazijja mu nnyumba mu mulyango mwalimu mutwe gwa mbuzi mu mulyango yali azika mu kutoka ye yagamba kati yagamba omutwe gw'embuzi ogwo yali aziiseewo gwaki mu mulyango nze nange simanyi omutwe gw'embuzi oba yaziikawo gwaki ate wabamubuuza awo tebamubuuza nno waayo omutwe gw'embuzi wali oziiseewo gwaki nebimu bamubuuzanga ng'asirika kubanga waaliwo nga bakodomi be ng'atya okwogera naye ng'ebimu bamubuuzanga ng'asirika ne bamuwa ku ddagalawo ne bamuwa eddagala nange ne bampa ne tulinaaba naye nga lisiiwa naye n'alinaaba kati awo ne tulyoka tuddayo ewaka kati okudda ewaka nadda awo nannekyangeyo naddamu n'ankuba ne nvaayo ewuwe ne nzira ewa maama
wena de wa mama natandikwa kunetolera natuma bache ya mani natuma abasirikale natuma bani natuma abapolisi waluwa bisere abali bakumanga aba abali bekalaka asana bona abatuma nalinde yo ku mulimu ngani mukuba mayinja nali nkuba mayinja nagendo laba bakikale nasaze ko ne mundu buli omunga ayi wanje ngoga kubira mu kirombe nali nga kubira yo side ze semtera nagendo laba basirikale bansazeeko eyo mu kirombe kubanga zaala gamba nti bwe mutagenda na mundu abalombe bayinza okukola ki okubakuba amayinja nga bajjanga abasirikale balinga bataano nga buli omu ayina emundu ne bamu ne beekweka mu nsiko omu najja n'antuukirira n'ankwata omukono tetutambula bali bali awo ku ssomero nga bwe babeera ne bantwala ne mbagamba nze omusajja nkuba sidda mu maka ga ne bayitawo defense n'agamba kituufu omusajja ono akuba nnyo omukazi ayinza n'okutuuka ekiseera n'amutta amukuba nnyo kati abasajja ne bagamba nti komawo obeerewo wanaddamu okukuba kasita weetu naye bagamba we muli naye nkya mugenda kukola ki mugenda kugenda ne siddayo kati awo n'atandika okukima bakyeya maanyi n'atuma abantu byebeyalo neŋŋaana nali ndi awo ng'awasinza bwe yawasa omukazi n'amalawo ennaku ndowooza ngaowe myezi oba ng'ebiri n'amala naye n'anoba n'agenda bwe yagenda kale ng'ebyokujja eno nga nabigobako dda bwe namala nali ndi awo nga bampita nti kati ogenda kutambula bwe kujja naye nga nali sizzeyo ndoza namalanga mwaka gumu nga ndi wa maama awo nga nanoba okuva ebuwi naye kati simanyi lwaki ate ebintu bijja binnondoola ate nga sizzeyoyakikolayeyakulondoola olulimi mukuluumala olulimi olulimi olwo lugenda ne lubeera ngaobanga menti lwolumye ne lubeera eno amabbali yonaona nga lulinga biscuit ne kuno kungulu kwennyini nga kuliko amanyo agasaze wanje oba tosenya nga lulwaddo senya oba oyina kabooto senya ebyo birwadde bwebityo nabyo bimanyi biyinza okwaffectinga olulimi nsenya anti kakati ewammwe muyina amaanyi musobola okulagula kuba oba tebakugamba nga ko obuzibu buva ku ki nze bangaba muno ekizibu kiva eyo wa musajja ebintu tebyaggwawo byetwa kale era baali bangambye nti nindeko okujja nti wakyaliwo ebintu bye baagala okumaliriza naye ne ngamba bampise ate nga sisobola gaana nti nno okubanga nze naliise nga najja dda naye omusajja agwa ku accidenti ate nengenda ne mujjanjaba nga sobamuleka nga mulwadde ne mmala osooka omujjanjaba we yawonamu kwe kuddamu ate ne baddamu ne bakola ki ne bampita ate kwe kungamba nti ate lindako okugenda ate nga nange njagala nkole ki nga njagala nzije nkolere abaana bange talina kyabayamba talina kyabawa buli kimu nze maama nze taata okusoma sikulu fiizi okubambaza nga tto bino kakati gwani yakugamba nti no bbawo yali agula amayembe byebyo mukulu wumalu byebyo bye yali alina byebyo bye byali byagala okukola amayembe byebera bye byamukuba n'akisidenti byebyali byagala okukola amayembe sibitegeera anti gwani yabikugamba obadde ongamba oba sisitawo baki blaza wange yeyangamba nti okimanyi nti bbawo alina amayembe ndowooza nga ebyo byangamba ebyo bye yasimba mu mulyango omutwe gw'embuzi kati ye si brother wo ye yabimanya atya blaza wange mbereka ndowooza era ndowooza we yagenda eyo waka ndowooza n'amala okubuuza kwe kujjayo n'angamba naye nga nze muwakanya ngamba yangamba omutwe yagusuula teguliiwo n'agamba okimanyi nti guli mu mulyango naye nga mbutuufu ze nali simanyi nti gwaliwo kubanga yasimawo saalaba nti noba yasimawo oba nti ogambe nti omuntu yii nga yasimye wano nga tewali yadde kasime simanyi oba yakikola atya kati gwe bwalinga ewaka emyaka gyonna gyowera omukaga gyogambye gyewafumbira omusajja ye wamulabako ng'akolako ebintu byakalogo kalenzi ye yali tava ku basawo
yali tava ku basawo nga agenda nnyo ku basawo nga ayagala nnyo abasawo bo yali tabavaako nga wakugamba na basawo baki oluusi yangambanga nti oba ayagala kwejjanjaba nti obanga oba oluusi oba alina ebimuluma oluusi nga tagamba omulaba bulabi anyokeza oba oluusi ddagala nga tagambye nti oba kino kubeera buli kimu obeera tojja kumubuuza nti ate ebyo byaki naye nga ye abasawo abaagala nnyo era abatambulamu nnyo mpozi nga kati yalekerawo nga talina ssente naye nga luli nga abatambulamu nnyo nnyo kati sente zaalagawo anti yagwa ku accident alina kati kyasobola kuba n'ebiseera ebyo nenewola piki na neŋŋenda nenewola sente nemugulira booda n'agitunda najagala tubeeta obulungi nga kyekinnegenda nekinnewoleza ssente nenzirayo nenewola ssente era mu bbanka nemugulira era piki era nayo n'agitunda nenzijjayo sente nentandika bizinesi nali ntunda amafuta nga gatambula aga piki nazo sente nga zinsaba mpa ssente ssente okozesa zaki nemugaba kati zinene ez'amagoba kambeye nazo kati nga nkuwa zinene obeere ng'ozzaayo ng'ondeetera ng'amagoba nga ntereka ogenda olaba nga ogenda oyongerako kidomola ku kidomola kidomola ku kidomola ogenda olaba nga tukoze eki nga ababadde mu bidomola abanga twali mu bidomola gwalinga musanvu nga tuli mu bidomola nga 12 ng'omusajja atakkiriza n'akakadundi nako nengwa n'akadundi kange kakantini ke nali nnina nako n'akatunda kati ye takyatambule bwe yagwa kabenje tasobola vuga piki tasobola yagivugamu uko n'alaba kati nga tambagulu nga tasobola ate kati agivuga ani asobola ogimu muyafuka mulema mba batasobola kukola kale era kisiye mulema naye kati zo zinene engalo kubanga bamugamba nti engalo zijja kutereera komawo naye teyaddayo olw'okusala nti nali nvuddeyo ewuwe nga tasobola kubeera nga ataddayo ewaka teyaddayo naye nga zinene engalo zaagaana okwefunyulula zaasigalirayo nga zevunyizza kyokoleke kati bamujjanjabira wammwe musawo n'omugulu guno eno kale omugulu nagwo yali yamenyeka ne bamuyunga ewammwe omuyunzi si ye yamuyunga naye okugyako okumujjanjaba bamujjanjabira waka naye omuyunzi nga si ye yamuyunga kubanga n'okubeera ng'ayimirira nga yali tasobola kuyimirira ngagamba ebinda nze bigenda kuvaamu ebinda simanyi agenda simanyi agenda kukola ki nga omanyi omwana omuto omuyimiriza bw'oti nga tasobola kubeerayo era eyo namutwala waka ne batuwa eddagala nenita ne mufumbira nga bwanywa nalyokaterera abeewammwe baba basobola okujjanjaba bwe batyo lwaki tebakujjanjaba bino bulwadde bukuluma nkuluma lwanti baŋŋamba mbu nkomewo anti kati olwedde tosobola kukomawo kati olwedde oli eyo ate bukuluma lwaki tebasooka kujjanjaba osooka otereera oba tobagamba oba bo bajjanjaba babweru ab'omukika tebasobola bajjanjaba anti era nga bwe nagaye mukulu wuma lwebimu batuyita bbali ngaffe abafamire kati gwe lwaki mmwe abafamire lwaki bwe banga kituufu bajjanjaba lwaki temwe batebasobola bajjanjaba mmwe batujjanjaba naye ebimu batuyita bbali kati oyinza oba okugenda n'obuuza nogaye jjajja oba kinene bwe kiti ne bwe kiti oba ntiina omusajja oba kino bwe kiti ng'akuyita bbali tayinza kigamba ate nga bwanakigamba ki omuntu omulala gwabeera atakuyita bbali lwaki ate nga mube yandisookeddeko simanyi lwakitumanyi lwaki batuyita bbali oba nammwe muyina amayembe waka aa okuluma lwebyo tebiriimu birimu ki kati ki ekijjanjaba ki ekiragula ki ekyogera nti no munnange gwe wateeka omutwe gw'embuzi kiki ekiba kigamba lubaale kati lubaale anti ngamba lubaale yandibadde talagula ate bbaawo because bbaawo si wa kika kyammwe ontegeera nenga kyo because ate kati olubaale tosobola mukozesa ate kujja tosobola kukozesa lubaale kujjanjaba lubaale tajjanjaba ate lubaale
omukozi soti okujjanja bato omuntu w'ekika ekirala ate lubale wa mu w'ekika kyamu emukuluma lubajjanja abantu ati nange kyengambo okujja ko nga muina mu n'ebirala temuli kubanga jajja jajja omusajja agenda ofa nga ntegeeramu okuva jajjaffe nga tukyali baana batonge era nga bajjajja bataata nga basamira kati baba bazze okusamira kyekibeerawo bubanga bali mu kusamira ewaka wamu kyekibeerawo basamira waka wamu mwina egundi ekiggo anti era kati kangamente ekiggo ati era kiri kufa aha ebiri waka kati nga kati nti twagule nti tuli kutaka eri waka embuga eri kutaka lyamu eri waka aha kumwazimba amasabu aha tetwagamba tebagamba nti oba bagule oba kinedda kati nzo yagala nkuyambe waka wenyini mukika oyagala nkuyambe nti njagala okunja okunyawa mukuluma lwe lulimi kubanga abiwako ebanga mambo ate nkomewo ate nga mukuluma lwo saagala njagala nkola omulundi gumu nkomewo saagala kugezesa mukama kati wanje olulimi lwo lukulemesa lutya okukola mukwano kuluma lwo nga omanyi obeera n'obeerawo ekintu ngaolaba era kikumalako emirembe ndaba lumazeeko emirembe Lutia. Ate buli we kinagenda nga kikuba mukuluma toyinza kubeera ng'oyogera n'omuntu kati wi nali njogera ne kanaakaana ne kangamba lekandabe nga kalabya olulimi toyinza kubeera nga toyogera na muntu lwakuba okweka olulimi oba okuseka oba okukolaki kati bakama bo balulaba bo tebalulaba nga simanyi oba akaana kabagamba nayenza akaana keekaalulaba ne kambooza kati bo lwaki bo babalulaba lwaki wali ogezesako ke eddagala ezzungu sigendangako mu ddwaliro because wandigenzeko mu ddwaliro because si buli kimu nti nno liba ddogo gwe kati kiki ekikuleetera okulowooza nti ne kati bbaawo yakuloga mbu oba ebintu byava wa bbaawo because kati n'olulimi nalwo libeera eddogo kuluma lutomanyi omusajja mukuluma luyo omusajja mumazima yo omusajja mumazima tata abaana bange ayagala nnyaba ssaawo yaba agala nnyo anti siganye naye mu bintu byonna yandikoze just olulimi kati lwaki yandikoloze kintu kyamaanyiko yandikoloze just olulimi kubeera bweru tyo anti byekaire ebyo mukuluma lwebyo byebikaire ebyo ebyaliwo ebyo byetutamalawo ebyo ebintu byeyekandoza byebyangira bwe bityo kyoba oyina kyewanuuna n'ofuna kabuto wanuuna obusajja bwe twamununako obusajja okakasa yogera amazima samununako mukulu wumalo mpozi nga neerabidde bulabi naye nze samununa tosobola kwerabira kintu ng'ekyo tosobola kyerabira kuluma lwenza obeera nga tojjukira byadda naye ng'omusajja ye yali mulogo mukyayogerezganya naye okwogera naye waliwe yankubirako ku ssimu ne mubuuza gwani nga nkubudde bukubizi nga neno wetulimuga ne mugamba gwani nangamba nze taata Shamira taata Shamira ate ng'ogamba abaana bo nti nno siggwe taata waabwe nambuuza olyo tanemugala jeni kaddata ne kaggwako kaddata ke era naddamu olulala nankubira nambuuza olyo otya ne ngamba abeera ayagala ki okugamanya nti nno ndi bwente kati bwe namala nali ngenda nakukola nemugala jendi ndi bulungi namala era simu nakola ki neevaako ndoza kaddata nga tekuli kati okuva olwo taddangamu kunkukubira taddangamu naye nga abeewaka bamulaba wangi abeewaka bamwe bamulabako okumulaba abeera yeye
abela ye ye waka na ye nashi ya mkuluma lo chasi ndo munda ngavuma mama wange ndo msaji ya chobula mama wange ngamuvuma atia obo kati ngolu obo lusinga wo inzo gamanti kati wendanova natandika muvuma ewe kati oli mwenzi mukazi umuwala wa mwenzi era zaye ndira uvi china natandika muvuma kale ngamuvuma nye ebigambo ebitasobola kuvumika okuyisa mba ate na uwe ngamamba ngamanti era nina kweza uluse era atirelo na jia na malo ye Muhammad na yanywa kumwengi n'omugamba na yoli msilamu mwengo onywa gwachi kukuvuma ganya dini ya vano na agenda natandika okumuvuma bananga avuma mama kati ye mama wa musanga okumuvuma wa mama abeera waka kati alinya nagende wa ewa mwe jewa kuzala na afuma ne ganzendi ndendi wema wale na mawale mama wange jabera mawale mama wange jabera abire kumpi nyone wa ne bawa abera kumpi kubanga aveli uwe na jawa neno kukubo kukola nsi obanga ambe mukatauni na avuma kwa mama wabera natandika okumuvuma era bye bimu ebya munkoyesa kuvuma mama nange kumpuba so kompereze ka ebifaananyi bye ndabikyokola wano kuma ekifaananyi kye kyennina nina nga ki ate ne ka vidiyo ono mutabani we ye yakakwata nakansindikira ate ng'era mulimu nayo n'omuwala wange kinakola simanyi naye nga sikale mukulumbalo nekyera ne muwala wange gwe nagambye muwala wange yangamba nti taata we yamutwala ku musawo mbu namunaaza eddagala ni taata we n'anaaba eddagala ne mubuuza nti taata we yakunaaza n'agamba nti nedda oba yangamba mukazi omusawo ye yamunaaza muwala wa yimu myaka mwana wange muwala wange ali mu myaka 13 bwe yamunaaza eddagala ne taata n'anaaba eddagala ate yakingamba kale nga ngenda kujja eno nga ngenda kujja nga bankubidde esimu nga ngenda kujja eno nangamba mama twagendeewali ewa jjajja taata n'ajja okuva e Kampala netugenda ku musawo taata n'anaaba eddagala nange ne bannaaza eddagala kati bo babeera n'ani abaana bo abaana bange babeera na maama naye mukulumali nina n'akalala akaana kano akawala akato kalemerayo ewa taata waakate nga asagala kabeere wa taata waako njagala babeere wamu nga babeera wa maama so kompeeza ebifaananyi byabwe ondabe oba nakikola ntya so kompeeza ebifaananyi byabwe abo bonna wano ndabe bonna baana abaana nekya mukuluma waliwo n'omulala bamuyita Shadia naye agamba mbu nze maama ebikusoma mbikwekyoka mwana muto ali mu kyakusatu manyanga agamba nze ebyensoma sibitegeere so kompereza wano ebifaananyi byabwe ndaba obuzibu gye buva ka onyongerezeeko ki I love you so much. Kubara nakate. Respect. Okay, let's start.